sanji zino sichira banga ya malachi singana buli saidi aliru ya liachiravi mbasanja posawa kazi lero luno tukenderao kubabi njivya chuka buno mulembe na wakadie vaya enyo sibiogeza butoma nyi mkuze Tubobedde. Ne tudale mkati. Tebutulaba ngako bwe muti. Twakala tusigalenga ku maso nga mutuliko bwe muti banange. Tetujja balimba. Musigaza emirundi ebisizo nizigweko ezakasale ko mukwano. Tujja balumwa namwe mujja tumwa. Ne tujja kubayo ebweru eyo nga mutulaba live. Live season business segate yo tetuna cha kukola banange ah bwetuna malirizezo ngati tutambula mu katugenda ke bweru tumala okutuwalinga temufayo bwetuna malo kutuwalinga awo Allah yamani amanya halima na makula owolugave lwenyini we dududu lwandugwa lwakatende bwabidia bwaoza ye serukulu lengeja mama wananga nangwira erije kagwira mama najia ikaika ngomba kawarako Nge banja liwe de mama na tujaye kagwaina. Hey, yeka. Panange musula mutia bakanywanyi. Bakanywanyi musula mutia mikwano jaffe. Banange tubebaze ekintu kimu okutuwagira. Mwebali nnyo kutula bakubukede TV. Mwebali ddala banange. Mwebali. Omuntu alyogu. Atakirizibwa kuwummula. Mukyala na mwami. Naina siga langa bakora. Ye, abobo. Oba chichi, okujja kongo omchara afiridwe wa. Checho. Na yepe banange tulina ke okusoka tuumulemo ate tuloke tudenga tuli fresh. Na yenge bwero eri abatulaba baba tulaba. Banange musula mtya ndoza mutulengedde ebwale mama toto. Ti. Muli bulungi mikwano. Mutyebale banywanyi. Mugamba cheyo abana bobuwala mukyaliyo. Mukyerongosa banange okulumira kwagwamo oba mukyalumira. Kakati sawa yakoza masuani masuani era tugenda kati okubatalaga omukwomo twagala amakalero gadde mu nteko kubanga twagala tulabe nti ekiremeseza abawala bano okufumbirwa kyeki kyogamba tugendedde awakamaka nemo maka tujja kutuukamu wampaka abaana bawala muteeka okudda ku mutindo ogw'obufumbo ate ogw'omukwano omukwano guli ogusiiwa gwaddawa omukwano gusiiwa olinaga nti omukwano gunsiiwa ntujja anitenandojja gunfumita nzanawakabaka wali mmengo omanyi bwebatonakawugera ago mbeera mmanyiri awotonatuuka mugambye ndi amutumiddeogeddeamutumidde yandumira kizebw ati nagamba nga tunula emabega wagati aluwa nandujja balaze wede balaze wede mwali bulijuba biro biro balaze wede wede webaro yasima nonganjo wange yakutumira natumira nonze ngagira ati ngabwatunulira nakola mukano omuntu akola mukano ngomenye eriye mabega kwasubira nene ramulabira gamunda bire Wewa mikwano abalungi abagazi bakasale ko mukwano abalabi babukede TV mwenna nange kannegate kubasenga mbala museko nti muli omutyanno mwebale byonna bye muyise mu mukulikira eddala byonna gye muvudde abagenze ku masinzizo abadde n'emikolo naddala gine gikwatagana n'omukwano bannange tubayozaayoza ate era netubaagaliza olugendo olulungi Tumanyi nti byonna bitubadde twogera kasale k'omukwano birina omubumbirano ate n'ettafaali byerigatta ku mukwano gwammwe n'okuguzimbira ddala gunywerera ddala gguluggulu ate ngera tujja kwongera okuguzimba nga basenga bwe babategeezezza nti ye tulina okugira ne twewungulamukko ne tutalaaga eggwanga nga tutuuka muntu ku muntu ate tulabe ng'ebintu bino tubinywereza ddala waleme kubulawo mwaganya gwonna omwana yenna gwali ekwasizaako nti atenze basenga nawereza ng'obubaka tebwatuukanga atenze tebanyanukulanga naye nga tubatuuseeko nju ku nju Saalongo Kabanda Abekojamwe nze mbalamusaako bwentu ne mbaagaliza okutulaba n'okutwota obuliro nga muyiga ate nga bwe munyumirwa.
Banange abantu baffe mwena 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 aba nga bwe tubagambye nti ffe twiki abaagala era tubaagala nnyo era nammwe mutwagalireyo gye muli naye nga mumanyi buli muntu yenna ali mu tawuni ye ng'omuntu oli mu tawuni tujja tujja era olulya bwoti nga tulanga nti olunaku gundi tugenda kuwagindi olunaku gundi tugenda kuwagindi olunaku gundi ng'otegeka ebintu byo ng'obuteeka omugugu gwonna gwonna gw'ogenda okuba tuyinza okusulayo ng'otegeka buli kintu kyonna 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 ky'ogenda okola ki ky'ogenda okwogera naffe tujja obuze kyonna ekyakubeera ku mutima abatulozezaako bamanyi kye tuli mumanyi kye tuli mumanyi kye tuli banaye bannaboda boda boda muleke kubala olwaliro mujje tetugoba ffe tetulina gwe tugoba obe ng'okola ki obe ng'okola ki jangu kasawulira nga tuli mu kibuga w'oli nga gujja nga tukutereeza omulimu gwaffe kutereeza tukulindiridde kakati bannange bwe buba ng'obuuza olwaliro mulamwa ki gwe tuliko tetulina mulamwa ngabambagae tusigaza ezi sho ezi bbiri nga tugalawoko nga tugenda live nga tetukomawo kakati kyetwagala twagala tukwate ku buli kintu kyetwali tukutteko buli kintu kyo nakye twali tukutteko kiki ekigaana omukazi omulungi okufumbirwa oba okufuna omusajja mugago omuti njala nalujjajja babagamba abasajja bano betwasimbya nga n'omuntu n'omutambuza kunaginagi baddawa era abantu betwalumyanga ensiri baddawa abantu betwabuusanga ebitaba baddawa omuntu n'omulindisa emyaka ebiri bo baddawa tebakyaliyo abasajjakaji obusimu bwajja bintu byonna biggwera ku simu katiekyokuddaolinda tugambye nti omuwala nga mulungi muyitirivu naye alemedde kuluja mulungi bamuyoka bwe ate bambi ng'akuumya empisa nagazi akambawaka mulunginga n'ebinyeebwa teri baloza nga n'ebinyeebwa teri baloza nga tayagala kuloza nga tayagala kuloza naye ayagala bagula ayagala bagula jalibu tayagala jalibu naye nga nabo tebalabika nkugaye nga mulungi muyitirivu buli ajja agamba sooka ondozeeko malayo kulaba sooka ondozeeko koyaa esitulino diringa chupa ya bia oba chupa ya soda osumula oba osumuludde oba kati eyo yafuuka sitayiro yenkola nti abaana tebakyayagala genda na muntu gwatanaba kulozaako ayagala kusooka kulaba ensiika y'ebinyeebwa eno eri etya tabisiriza omunnyo gwagulunga atya ekinyebwa kisaamu akatungulukiyinza okuba nga kya mirundi ebiri kisenga njagala okutegeeza nga n'omuwala ono yeepanga muwala mulungi bajja kundaba anyway nze ndi mulungi nze ndi mulungi bwotula ku kugulu kwonna kwegize kuti kwegolode bwotula ku fesi n'akayino kalaalo bwotula ku kino ani atayagala kuloza ku kino ogenda okutula nga buli amutulakaga nti mulungi mutirifu tajja kunzikiriza abanga omuwala owesente maama nze namuwameka buli kimu akirina kyekyo kati aba akolakiabaakolakiabatalina naye alimanamulungi mulalima manye ekiruma omuntu okukuloza omuntu n'okwata ebinyeebwa byo n'omuwa ejjiiko namba nmuyako loza namala nagira ati ebintu batera nnyo bikola ku nsenene nga ziggudde bategenda kwogera nsenene bategenda ensenenezo n'omuwa ensenenezo ku jjiiko ne zitugirako nga ttaano n'ozirya mutufu nga zikuwomedde noyongera nomuga nsiwudde bulungi nyongeraayo nakwongera ssatu ogo si munaana n'omala ogulya nomuga oyina kyenje wetaano okugenda kugula mmeka za 10 naye ekyengi owetaano kati obambi agenda okulaba nga mubutuufu yakatandika n'okutunda nagayiyo omukazi ono nga nkoze bulungi n'atambula n'agenda oba si kyo ng'oli ayagala bwagazi kugenda ng'aloza ali agenda okumaliriza nga mukufu n'atambula n'agenda kakati gwalozezza ensenenezo zigenze zonna tukatalidde
taguze ali demuli kati kati au kujia wagambira ebiro bino abantu bayino koza wachi ali ensenenezo nainga mazozi yako na tegerera dali ensenenezo zezine ngiye iye zabaze bateka kubitala obaze ze za musenene zigira mu time ya musene ngiye iye bagamye ndi bwezibe ngiye iye kati ebibuka nenda senga waluwo kubanga babu sika dabona nebukala buka niba inengeri je babukuma mu mwero kubulya wodi olinganga sudemberenge epa nelinyo kakali no mugambire ddala jemberengezo zikaza nnyo mberengezo zikaza anta ganyiza natuja taganiza taganyiza kwa mwala mulungi nnyo omwala mulungi nnyo tasola kuganya nedda omuntu mwabanga tegera obulungi nabaganda balina olugero lwabwe to bulungi sidya nyizo okubanga mbutufu mwabana bange mumulirize nnyo nti oyinza okubanga emberengezo ozisiika nezisiriira naye bwoloza babiri nowuliranga omanyi omuntu bwaba alya mutunulako mumaaso era bulijjo tulwakyogeranga mutunulako mumaaso mamanye temeke teno enyuma amekese ejjinja agira muneka nomutunulago onotamekese ejjinja nomukyali ddakiwomerwa kwega oli bwabanga alinga tali yakikaawa tayinza kugira naye sengolooza banja omulaba niki abaana banja batwala obudde n'atunulira mu mwenye bwa munne iye kwogenda okuza muleke ekintu kyekisemu kyetulwanako tukisemu tusinga okwagala tukisemu ne tugamba ne banja abakikola anti tukisemu ne tugamba anti buli mundi bubanga olina omuntu wo bumbanga muli ya mmere nga gwogifumbye omuwabu oti mulabe mu feesi tekera okulyanga webise mulabe mu feesi olabe fesene yagala enyumirwa kyerya ifesene ekola etya buli rubega bwati lwono genoga lwasala enoga bwati ngutunulayo ne bwaba akoza bukoza bwati ngutunulayo olaba avulunga avulunga asobola kukwata ekinyebwa kiricho nacho nakijudde bulungi nnyo nalo kwakikuba mu kutama oba akoza bbali waliwo akubirira eno yasoose okuvulunga olwasoose n'agira naga maama nvulungidde ki kati nga tayagala kukuswaza n'atandika okukubirira ku lubalama lwakasuwani n'agira ati oba otunyonyolo noga agenda okugira okumaliriza okulya nenva zonna zonna azireseeko kati awo era amanya nti mbutufu nyinza okubanga nalungi omunyo mungi oba sikyo emba kakati amagezi omukyalo oyo omulungi ennyonyi oyo muyitirivu tumukole tutya akole ki okuba nti mulungi muyitirivu naye abuliddwako amugambako ni omukyala gw'omulungi omuyitirivu obulungi sidya obulungi bwetaagamu akapisa akapisa ako bwekakubulamu manya era ojja kusigala ku bulungi obulungi tebabulya obulungi bujja kusigala mu kidaala bwanabakututte ate waliwo oli nga ye tajja kusooka nakutwala mu kidaala be bano betwogerako abanaaloza nga mbutufu ajja kukoma ku kuloza okwo osigale ng'osigadde n'ebinyeebwa byo byonna obyeriire katiobulungi nsenga ndowooza omuntu okwemanya kyali si kibi naye bw'omanya nti oli mulungi ate ne weessaako olukomera kwegamba mu luzungu tuyinza kugamba nti n'obeera principled omuntu okubeera principled nakyo sikibi naye over principled kwega n'osukka wetaddeko olukomera abantu abandi badde bakusemberera nebakutya n'obuyonjo bwokawenatuuka bwe watuuka tukyayinza kulya kikomando bantu nga bakulabakati era mugatire ddala kubasomye ennyo oyoeraoyoyo wenatuuka abantu n'obanga obalabanga ngaekitagasa nejjukira nti Katonda bwe yali atonda alina engeri gye yatubalansingamu n'abawa byabawadde naffe n'atuwa byatukoze ki byatuwadde nga ebibyo tebikugasa gwe ng'omuntu ate bigasa nze bigasa mulala nange byange bigasa ki mulala kati nga mu buli ngeri ojja kwetaaga saviisibuli muntu yeetaaga munne kati mu buufu obwo bw'obanga wetaddeko ennyo olukomero olwo abalala ojja kubeegobako obulungi bwo bukufe otuuke ku myaka egiraba buli ajja kati ajja yakola ki
yaja ngato chayinza dokwesalira mu bufu obo kakati mukwana obadde omenye emenye kubanga zezija kati nonda bulonzi chune sura yo nonda bulonzi chune sura yo ne mulandira oko ne mumbulira bya bya tubazako ke mapegate basobola kubanga bwe tuvaawo bwe tuti bamanya bya tuletabwa mazi kakati tugenda kunywa ku lwendo lwa mazi tukomewo kabichi ati tubawe kirala temuvaawo kasale ka mukwana obanga tokajukira tikoliko Andi tunyiriro kamala. Ebyemi kwano biri mweddalu musanji zino. Sikirabanga ya malachi singana. Buli saidi aniri yali akirabye. Mbasajja kosaba kazi leero luno. Tugenderawo kuba bingi byakyuka. Guno omulembe n'abakaddiye bayaye.